program zula amazima hano ku channel ya Fair Zula amazima express abwe tutewe tutandise na tera mbera wa maroka kaze azbo yo guy the guy that your mama ondia maota ya okola wanga toko ku sababu bar kabisa. Today I'm very happy you know guys, you challenged me. Mwanda zo kwa gala. Mwanda zi yote zo kula. Tani kinda kushati. Anyways, mwanda zo kwa gala. Mwanda zo kwa gala today. Oh, it was my birthday. 24th was my birthday. Na yeba nange. I don't know. Buri muntu. Evirapo vye mwampa. I don't know. Respect, guys. Respect so much. Eno show mbade siri wakajiko. Wakajiko lakati. But mbade. Mfosingi duo kula show. Okujo kuweba za mulongo. Ali Australia, I don't know how to thank you. I don't know how to thank Nang. Mwapade virawa wandu, ne magama no gama no manyanyu de. Ali, thank you. Okay, Shifa, Kusta TV. Thank you. Kuja mumpa, nompa surprises. So everyone, thank you. Bada ibanko vatu kwa lene t-shirt zilo, muteso kwa lagwe seka kaso. Yonjo kwe. Right, yeah, katukwondo wanganga nyamba de zula mazima. Mabiga osu, mabiga wala. Wala wanganga nyamba de zula mazima. Tumugamba atinu. Omusaji atatusa t-shirt ya. Manyi mmanyi nyo kuogira. Guy, tatusa t-shirt neda. We are in the uniform, so. Nirundi minjo sobalo kunda ba muzula mazima fe because Molongo, I love you so much. Molongo ali Australia, you know, you did very many things. Guys, mwatula zo kwa gal. I don't know how to say this. Messages, zeze nkumine nkumi kusimu yange, timu nefula, netuka no freezing up because wishing me happy birthday. Antuwa gamba luachi saba gambi la umangu, wangala kunguli la vichi. Otherwise, every 24th, yeah. Yesu muto wange. Yesu maluachi fefu. Muto wange wa mutanesi gala onzeka. Otherwise, gambi mbela ni muto sokola. Deriki gwetu watu ingido na tera. Mwabali Ewero, abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Australia, abantu abali ensizi banyinje zimu nzera vila ande mungamba na ungamba nonera vila ensiza mwe, abantu abali Kenya, abantu abali Tanzania, people who are here in Uganda, na imu na mwena jemuli, nyongero baga mati no mo, you know, tusabile guangali yafe, things are going on astray. Things are going astray. Mugwangali yafe wana joli. Tuyongero kusaba because people are losing lives. Na hecho nacho nacho chiri. Everything that has a beginning must have an end. So, tuyongero kusabile guangali yafe. Tuberenga. Yeah. The Pearl of Africa maybe is no longer the Pearl of Africa. It's bleeding. Uganda is bleeding. So, we need to pray hard. Tuino kuteka msala. Wana ikwanyi za Katonda. Maybe katonda jatu sonywa. Otherwise, bwete wetu ingideo na teo kulaba angatu chikuku sabara bara kabisa. Today, I'm very happy. I'm still a baby. Vila wabicha wana musindike mwini. Vila wabicha itagi. Samo bairo mwani musindike Okay. I'll flash you back. Njetu wavane sheno. Tata mjukira bulungi nyo tuwako mekeza tata nga ya gala yeya moku dizamu wala sente okulaba ntino ngaba nama gamba ntino sente za mkuba cheo banange zimenya nyo zitu yanya nebe banga sinkuba cheo but anyone who wakes up in the morning, who goes in the evening, whatever time umuntu jiakulamu na umuntu sweating to earn something okulaba ntino sente za tazifunye mwa atomu lada has benefiting zemu. It's a bit painful, so that's why sometimes I struggle hard. Okulaba ntino abantu bafuna obwenkanya. I struggle hard to make sure that everyone has his or her child deserving. So wetu lika. So can flashing go back to la baby aliko mshoyo. Katononyo. Mnijia kusaba mkama wangi mtesu kwa la Derek. Katononyo kwa flash baka beri katononyo. Then uluvanyuma. Yeah, tulawe shoji ya vada. Then uluvanyuma tukomeo. Tulawe luachi tuliwana. Jetulimu, fena netukanya nga familia jukida nzomu analibu. Netukanya, tata nakanya bulungi ne mama nakanya. Then katatu wano mukoma wu. Mbuza mama, tata teya lagawa. Mama abimpitira muti mwana wangi. Tata wamaziwa emezi ngesa tutalibu. Tali nyawaka? Tali nyawaka. In other words, alinge ya asula wu. Tata ya asula wu mama? Kwa gama tagala bimukwa atako bimanya. Katika mga mama, tugenda kewa tata kumanzi chenja gala ze sente.
set you know, sente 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 Chovola wanti ya bofuna mo mtu ate yeta demo ate kisinga niyo mukazi omumpi oyo mujozi oli oyo nyogola boyo kati mutata babana mujozi wamalote na yebange deni yebange deni na ngumi hiki chabu ngumi hiki liza paka rwentu cho rwentu cho kowa bafuna Muta sokora, mumwezi gumu tugenda kudda wano. Atuwe milioni ya satu zomu. Atuwe milioni ya satu ago mwana. Program zula, mbanyako tugenda gena necho. That's how we were the other time banga liali denenyo. So from there, Mzei, from there I received a call from Mzei na mpita nangamba ti amazime banga liba deli ubala yongeli anakubili nangamba sente tajazifuna, but there is an waluo. Enzikirizganya zoze babadde mu ye ne muwala we ne mama. That's why I decided to come here to ulire bichire batenseza what I'm holding in my hand biwandiko ebikwata ku this house nebikwata ne ku taka because we bali bagula mtsaba mtesukola obalage ke taka lyo na lyo na taka lyo na lyo ne mu nyumba so we bali bagula bagule taka ne mu nyumba ne nyumba ne bazimba so these are the writings maybe the documents na bibampadde nga mze yali mukugamba anti I read obi handing over elimu walawe ebisigadde nja so kampulira okuva eri abantu bintu ono mumujukira bulungi nyo je bale ko mukwana aise nje nakusya ebanga libadde dene ugamba otya ndi bulungi odi bulungi yeah okay today tata Je vale ko kale obulamu obulamu sibubinga okay then today nkuba chere nyebo je vale ko kale akalubo kako nadde okola njaga zako mukama wanaba yagadde nawo mukama wanaba yagadde okay then mama je vale ko mukwana ngato oli musanyufu chichi ni musanyufu oli musanyufu abantu bagamba nti Wanwada mano ufana mwalao? Chirungi. Mwalito ina mkodi wuku matata. Chitufu chali mwali wutufu chali chitufu. Mwalito ina mkodi wuku mamuzei waka. Ate singa stayo ina nani mzade mwana. Hei. Mwalo chonga hapa wabuzari mwala sopo mkodi wuku wali mjira. Wali mwanji. Okay, that's how we started our show. Nawagama, sometimes we need to smile because we're not what I told you. So sometimes where it matters, I smile, we smile. So tata. Lwaki tuli wano? Yesu. Kwe gamba. Ekitukomezaawo. Nali mpadde ebbanga ery'okugira ery'okusasula omwana oyo. Essente ze zonna ze yayonoona. Kaakati. Muzeyi tukitereze. Ssente si yazonoona gwe wazonoona. Ze yatuwa. Kaakati ssente ze engeri gye nazeewolamu n'embanga. Si zimodiza ngabo yali yetaaga kakati kwe kusala amagezi ninda banti atenga ne banne bankubira amasimu banji yona ku WhatsApp yona ebintu yona ninda banga muli nkulira nswala abantu bakufukire tabu bamfukire tabu kakati nensala wona ngama ati lwaki yetake eliyo lyenali lyenali nguze nente kama mwana mwaloyo ni nyumba lwaki sibi dija mchalo mkulu Ni family. Kati muzei, nze kazo kembuze ko. Nga tetuna batukawo. Gwe wali olowooza ki okwata ebintu ssente z'oli omwana. Gwe n'ozeddiza. Gwe muli mu mutima kye kyali kikujjira. Ku mwana gwe wakera ku makya. N'ozaala ate mwenyine n'osindika ku kye. Kwe gamba ekintu ekyo kyakirowoozaako mangu. Naye oluvannyuma lw'okulaba nti omwana ndi bubi nasalawo okulaba nti nteekwa okukirowooza naye muddiza ebintu ate naye asobola okusanyuka n'okunsonyiwa akomewo mu muddu ne famire yonna okutwalira wamu kati muzeze kasoke mbuze kati mwakiriziganyiza ne n'abawala twakiriziganyiza bulungi kambuze nyabo mwakiriziganyiza netata kiriziganyiza tubako wetutuka nayogera munafe nagamba tajja sobala sasula sente zonna nga alinako ekitundu nagamba ennyumba nebidala kale byali aguze ettaka ajja bikwata abikola ki abitudize abiddize okay katika mbuze gwe mama okiriziganyiza necho
okiriziganyiza n'okubanga byo babakuwa n'abademoka lwacha nga sikyagala kubanga omukyalo oyo yabikolera ayinza kundeetera obuzibu. Okay, kakati bangabwe mukulabye gomulabye wazula mazima bino byebimu ku biwandiiko I don't know naye mubeeramu amannya g'abantu be mbasaagala tukole ki tulage because bachairman abajulizi ababeerawo nga tusayininga sometimes baba baagala tubakeepinge privacy naye nga if I zoom like this mutese kola if I think we pass by noyisaako nga toyeze nnyo mannya g'abantu abasinga obungi nti ojja kulaba ebinkumu byonna byonna ngaowe twasayinize tugeta buli kimu kyonna kwekiri okulaba ngambye basaagala bachairman enamba zaabwe zibeerako namba z'abantu bangi abajulizi so mumanyi mubakubira amasimu ne mutandika ate gwe gambagoje gundi walwaki wajulize so that's why sometimes documents at least privacy nti kino however much kino kidda mu mikono gy'omuwala but that privacy itaka so muzei mukumala okuwoolya ebintu bi ono mwategereganye naye oyo yasigadde nga tetutegeeraganye bulungi ogenda mukolera ki because obukyanazze wano ali mukwemulugunya era obwedda ali mukuyomba nze amusirisizza bwekiri era simanyi kakati ono ye ogenda mukola otya kakati ye nali njogeddeko naye nanjagala atukwatagane bulungi asobole okufuna obugumiikiriza kwegamba agire nga addako eka naye ng'ate bwe njiya pulaani ate endala enbimanyako eyo ssebo ebyokuva mu maka ganiino era ebipapula sijja biwaayo lwaki olwedde ebipapula bibinonza biina kati kikyo tagenda kuwaayo gana makasi gavaamu akiri anjiriza oba bizinensi naye sidda waffe oyina okudda ewamwe gana amakazi no ssente zange ngenda gaganiramu nnyabo nja kuleetera poliisi ekirungi ebiwandiiko weebiri tontegeera bulungi nakigamba emabega nekugamba ojja gafuluma odde ewammwe ng'owakana ndowooza okiraba tujja kufulumya tewali kyagenda kuyiyiza nze ne mmange fe abaabikola era byaffe biddira ffe tugenda kukulubbisa tukuzeeyo gye wava kwanga era ne mukujja tetwamanyi era olina okuddayo nga we wajja okitegeera ekyo nakyogerako naye lwakuba ggwe ebintu wabitwalanga ebyokusaala kubanga ate nga ebintu ebyo famiry yange eri yesinga ate obunene okusinga ate ggwe omuntu omu nakusuubiza nti ojja kubeeyo ebintu bibyo naye ngaate ebintu ng'eri aba wategedde nti abantu bandi bubi nampulira obuswavu taata ndowooza olaba oyo yali akwagalako bintu waba yali takwagalako bintu akukwatekwate ng'omuntu mugende ewalala oba mugenda mukasiisira waba wali omwagala ng'omuntu naye woba nti yali abaza byabugagga nagamba nga amaaso gasibyeko kaweere olumbe nyaboze sirirumbe kati nogenda mmanya kikyendiaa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 a
sawa zino waba ulira kwangala ngomu akukwate akutwale yona je mugaza ba unagawa oba unagawa na enze byenjagala che chipapula eh chirundi nya njagala lera tegero musai chechi lera njagala tegero musai wali mukazi bukazi oli mwana bwana tata tata oba mubikwasaganya muti oba mutya nkagala nga kafulumye njagala bipapula mungalo mungalo sagala kumpoganya nawe kikyo Tewela likirira na yenga chako zenso kulaba anti abantu bano mbadde zobintu kyecho kyenyine kulanti bano mbadde chinza kubaleka mu bango no mwana yabona abona okola sentence katinze kasoke mbunze tata gwacha okujja wano walio tusubiza no tugambo jatu wa sent olio jasubulo musa sulanga osigale mu makaga no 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 twachi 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 chikulete ndo kwe kuba ati no gamba nne bintu byobo wayo kwe gamba ekibina che nalindo ozo okumpa percent nabo ba bechanze ne bachi bechanze sitegera bo baba ankubye muntu kine balabanga sinza byasa sana ate bibadde ndo oza bando olizamu ati kakati mbizizza mu family eh kakati ne balabanga bali mu banga Kabala banga toina musingo toina chi ebintu byo wantade okababikaya china mugonga awe ntandikira kakati nabo ku kunsalira magezi
Nibandi kamu, nienga bali bantu ubiza. Paka nibandi semo banga, nienga nalabi dao, nienga amba. Nituwachi ibi ntubinu, ibi tutawa, ibi tutabula. Nienga maachani siga vamu. Achani ambaso. Siga vamu, achi yokasa nyao. Obama ngocha nengocha. Oyewe na muga amba mbukongo. Nja kocha, temukena gabe ramu. Temukena gabe ramu. Na unenda kutumizikizila na chendo kuyo. Oyezo kuwana kwe ya bikola. Nefa razimba wa wanea. Marokola, gwena wenja kuteka mchifuwe chiche chitongoli. Na hivi nebi tutawanya katubize yu mbali mzani za chenza woku chenza njaga lukubu huza mbali okole bintu ino mwana mwalono wa mugamba bibie nani mwaga enti bibie walio msubiza enti bibie esemu kakati saa wazino mugamba si bibie omuteke teke ndechi kakati ngendi wena ya kuwa tampola ampola hii na mugambi ajira dake kamba kadewe ajira gumikini ya Nenda jamujia kwa tanzania, ebi ebi wandi kodi kwa maniaga ange, atene chuo, abasoni abasoni, bado sabalo baga mamsa shulezi de milioni asatu, ona musani abasoni, kwa chuo ange, guna musai, musani abasoni, bado sabalo kola chuo na chuo sabalo, nenda apol, kwa ngano ano, ene nyumba neri netaka, justin abasoni, kwa ngamu kabuntu ngo mtu mulamu ya, nenga baka mbasasi, nenga abasoni wa, na kati chenga kala, kwenye kala fulume juu, njaga. Kuchina chitu sewo. Sina baadhi wachi kaka tibu muende ganiyo bwe mtiongali bwe mwaakole. Nina olinienda mufuni chifuichilala. Katika mbuzi mzee. Zachanja ngalo soko kubuza. Ono mkazo chama agaranga mkazo. Nimbadde chama agara. Mama, olimwetega fo kufumba nono. Because tata otata ogenda kudda ne makama kulu. Ee, nani ya kudia makama kuhu. Kakati mama, olimwetega fufumba nono? Sinja kufumba na ye. Luwaji toke na fumba na ye. Sinja kufumba na mwaya wange kuhizana na mwaki lava. Kakati mwaya, orende mama, orende chasa landa, orende ya fuka domu kazi, katoke na chukwa lirote. Ato sasa. Agende. Nde sigaza msajja wange sifuma na mwana uyu. Agende, agende. Nze sibera na mama wange go lulinga Luganda rwanga. Sisobera na kuwa chitibwa gwamba kwa bado mwana wangu. Ari yake mujja wange. Ari bajja kuzimbira gasinga wale no. Eh, mutanye mwezi. Kemwe ali kija olinja muto sitayi sinza muzza maka muno moli. Era kwe kulabanga njagadde ebintu biri byonna bikatu mukakane era ebintu mbikomeza. Nakuswa kutususe kuchalo tata Osazi dua Tukoli Chitema wale na chukwele Chukwa gende waka Ateyeka Ateyeka Sinteyo Ojambeli bali Ojambeli chumali Oba mugambakari kasistako Oba mugambakari kana kasengao Kwa chomuli na kuwanga Fetu swazi dua tukoye Akulume nze sangala na mula bako Nakugamba nti wano wajja kubeera wawo. Naye nyenzi okukira banga bantaddeko nya akasigira. Katika mbuza muzeyi. Oluvanyuma lw'okuba nti no sente zakenda ekyonsonga lwaki omwana muwala tumufako. Omwana muwala oyo. Kozi luli bwe tunuulira ekifaananyi kye yalimu luli n'ekifaananyi kyalimu kati. Lwaki omusuuli? Sente zankeneerako. Lwaki mufuna abaana b'abandi ne mutandika okubonoona bwe muti?
Mwanga na yengeri ya katibi ya tadeo.
Nizo mchawa. Kati otese tese kolaji. Njaga la nzimbire. Nga maka gemba demu. Kumanga sida wafi. Achilio sana wei bintu vino na inga tapa vitu. Kati otese tese bisa nya ote. Kasa sabi wende tumbavu.
Mama, Mbuzi za mzee njagalo nzile mkwano omuchaye mkwano teguli ngalo libwe gwacho kila luwachi chachu kuleta do mchawa mmangu wako hatiba na antibanu tibandi bulunyi na haba tuze pechi tundu kakati kwa haba tuze esewo nebalo beba kuleta do baku nenya ha bani nenya ni baganti wa msajyo mkuru okole chintuwecho no zimbi romano mwala wa mtobu hatio kakati ya haba waka ni basigalanga bayu ya nebi ntubyo nobi wadi wa mwala oli Waganda mwagala abeche alote baliwo baliwo simu lwakita wakiroza kono waliyo kola kichamu omukwano gwe mukwano nali manyinti okoli awo chenkoze cheki jawo muchisere kakati gwe lwachi sazino mukwano banga gwe mukwano lwachi sazino mukwano gweddeo ngatono wa musubiza omukwano gucha aliwo kona yenga tegwenka nanga guliyo gwatsoka na yenga chengamba nienda namusabya de mbakadibi Ne ogwenjo kugiranga mulabirira ngabwe nkola sente zo kumuzimbira kifo kirala. Kwegamba tuleme kubera mukusika mukwa. Kiriza tata chakamba racha sikana yo mugwa. Ne kafukwata kusaya jiro jiro. Ogira tukusaya kusalira ona ebyo byangu. Sawa sinza iyo kusalira okwana. Bino byange bino byange. Za sipapira bufumba ngagwa musirusiru ara bino bye bituka wa papira bufumba katira babyo limu. Olina kwategekera wasoma bice byo Sawa bia kufira chini. Tasawala na pula nenga chama so aloza kufumbira kufumbira. Na mtoto na mko kuko wa baby gambebi. Amasi muga kubirwa. Buli kintu kyonna ke avansi anga ni banga baby gambo mukamu mukubu. Bako ne nyambula songa yeka romano mwana. Ya romano mwana mtu. Chuka la kunenye zakati.
Kaka nae kwe kudamu na nenga juache bitu sibi wadala bali ato wabala kudamu kabu ntukata atenga ni mwano mwamuni mwia nishaga dee akakobu ntukosemu no manya jina ono mkazi adewa wabu nyebi ntukata atenga kakata kwa mwuzi yao waneno wampaha atakao mwanea kambini yao sile babu wato mwashimu mwakwela zantia wakato sende lozi mwakwela zantia na Wolika mukolere ebintu ebirala bibi. Mwe munyingiride mu bulamu bwange. Eh tukoyingiride la sokate wakula nga kusoka. Nana go bayingirira yali muntu na ero kwago oyagala ebyo bugaga tawatunula mabega. Tawatunula ku mugongo kanga ochechi liyo. Kacho ina kukakanya sasa wasiye ya bugaga kwa. Nga nayo kukola. Mama mutule wansi Mama mutule wansi Jagala ambate Mina ke mwija kola Kumanga azo msajja Mino kusajja lata Abasajja Sisi masajja lita Mama, Eze chimpi si zawa no kulaba ntine ebintu byomwana oli bimudira yesu ochege eranze ni mativo mpe era kulaba ntine empopula zawa zo pada ntuf yesu era fena watu amazo signinga tugamba tu dizoji omwale ebintu era kati bibiye era chi nzeka kye chembuza che kibakayanya bane kibakayanya sina kitegera uli eriye kwayanya Yeah, kaya na kwa yuko kaya na kwa yeye na mabodi dengi songa duachi, duachi vitu na bimo diko ni mbi wabali. Nsonga dona dini nyote, ngampe muka, bantu banjogeli vitu vingi, amasimu gani kubirwa, nempuli yangu bula mbwa ibuli matiga. Kaka tiko kusala wao, ukula banti, bano mbadi zeli vitu vya. Katika mbuzi, bawe biabu. Ani nyabu, mama, oredo ina maka, ene nyumba mugena jiko la mchea, mugena very mugeno. Enyumbe. Eja kusigala nga ya mwana wange. Nzinziriri n'omwami wange. Kubanga sente ze yazikola. Ode goderi katika mbuze. Ono mwami ochamu agala nga bwali omwagala. Burungi nnyo. Kubanga mwami wange mwina muno omwana. Sina je musula. Era mwagala. Tata mwina mukoka kukakunkuna ntino baye yagala kasire kuini. Ya kale ke ya kale sikati. Yaze wange. Oba yakagala ko Mama hizo baya liyaka kwa zisako na kwa zisako ya ambisa. Mama, ngate ya chetari kwa cha wasuwala kubantino msaji uwe miaka wejiti. Nasuwala. Agena kumwano muto. Era nasuwala. Na uwe mkani inka malu kaba. Katika wanzi jide. Mbude uki msonyi. Msonyi. Okay. Ani, nyahu. Mbwele wachi saa zino tumusoba la gumikili zono. Na ye setting anava mmaka. Neda. Tumuwade banga, e banga liba dewo. Bulidaba era no mwami we, chutegezanga manye ntambula zo mwami we. Abada chumanyi ero mwami ndozagala. Chimugamba konti sawa yono jatuko ofulume. Akasala katumuwade kanene nyo, nyo, okwe setinga. Katisawa zino che tuagala, tuagala afulume kuwate tubanyi na chazako. Tuagala afulume njuu ya fe, fe tukwate bia fe bitudile tulabe chokole chidala. Ani tata. Njaga la soka kubuza. Nga tujie kenju. Ne take nyumbe no kwe tude. Munyumba munu. Mulimu e chintungo mwana mwalono ya chibula. Na sichicho. Haa temuli. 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 Ono mwana kwa mafulma. Fulma nango yezezo ka. Nango yezezo achari. Na jane ni kujia. Kana haku hii yako chintu kia. Na jane ni kwa hiyo mwini. Elabi ya jane. Kwa mwepanga liyo bade na ye. Abada akugasa achi wabanga bade tana ye. Okujia kwa okubela na omukwano na bichicho ka. Bwa mkwano, abada wakuma sama mbulili. Ye? Muzei, abada wakuma zisama uli okonga mbetino. Kati, unai, nao, gana. Sina wanyeza chikuka.
Na yenga na ibo chitegede. Omukwano gogo bade muitiri. Gubade mungita. Baso mabutabo. Vintu vya vimade bingi. Vimade bingi. Na uli langa. Na uwe watalibi. Abanda akola chona chitoboka. Kulaba anti omchalo li musula. Na akola obukolo mwoni buonji. Mwana mwaroi. Nyabo ndozo. Lava chensi. Mwadoza mwala wa chensi vamba gamba banaye. Kakati nyabo. Gwengo jieko kubanti no li mulunji mwuri. Obade tolina choga. Samusajia cho muzimba. Mama mbade muzimba kubanga ebintu byo mu nyumba tubiguze fendi ato agamba tanti sina kye mugasa okujjako mu buliri okujjako mu buliri mbwe gwo mugasa mu buliri mwoka alimba okuba sama no wanika magulu alimba kati omukwano gwa kakusa na nyumba anga nkalu biba bya kudia ku friji mwezi ba hiyo de tv sim utaso kona soko toita nyumba ya bantu mbu nkalu sim e tv iyo gwe tv yange bene abisanga mu Yeah, kakati mzee, katumde mu, kakati ono mwana, because kati mwemuli wa sanyufu, wajia kudira mkazi huo, na henga tono yali mkukaba, ono yo mtege kede kwe gamba, wava wano wa, chia chidako, agenda kudako wabu, omazo mkwaleleye teka teka, lama nendiri, kato yaka omwana, omwana azamu chivuga ndaye wakana mwene, omwana si zamule kabwenju, elanja mwola, mja mwola vidida, sinza mule kakwendi jamula bi omuntu abadde mu kibuga kubanga obotunulira omwana nebwe yali mu kusoka nebwe yali kati namutangala bikabulungi sinza mule kakwendi kakati gwe sawa zino lwacho ngamba ntino ogenda muzayo nga ali bwati ati njamula bila sebo njamula bila era ne kata atagala bere mu na kwera likira konna njya kuta njya kumula bila kati mbuza guwatege sono kuvolwa okuvawa no di yesa wayo natugenda tugenda kati mbuza ene nyumba efuse ya nyabu ene nyumba efuse iyo njange yange bakali wandi konse babi kwase bangalo ndi wandi ko byo bibino ndi ko byo za sina soma lwachi sibi kukwase bingwa sent tagere manya tikati bindi mu ngalo zali mu byo ogenda sura mu nyumba ye mu tata je ali yawasiza ah nedda chengende okola njate kama abakozi bajiranga bakoleri mu famu yange nga wenji ye bila kwanga njaga kuteka wonte bya bulunze byo webito bya bulimi kati muno mugenda bamu abakozi bange nga bakoleri wetutyo nga wajiye ya nga oline tata u aa nedda tata yenchi wajabela ne mama wange tata wamusonyiye tata namusonyiye kwanga muzadde wange nino kubera muno mutima gwo buzadde ono muzadde wange ne wena akola nta ne wena ajasigala sente zisigadde ye zaino ne koli mwete gefo ndi mwete gefo musonyiwa kwanga kitaa era banange nange ndi musanyifo nyo okulaba nti banaye muwala kyokoze kirungi nawe mama banaye kimunkoledde kirungi muzeyi nga gwali musanyi ne sijja kudda mukola nsu gwali musanyi ufu naye katono mwana wabandi ye oyo mwana wabandi ye nga musubi mugambye nti ajira dakika iranze jamu welezo obuyambi mu mbere eyo nga si leka kisachangu zono mwana mwala kasoke kubuze mukwano gulwacho no musaji omukuru to mwesonyiwa gwenofu no notandiko bulamu pyo jafu you know you can't get osobola funo omuvuka ina notandiko bulamu nedde wafe bamanyi ya chala chonga sola muta anjize jenda ga biva wabantu lachi katika mbuze wakaba manyi tino ebintu bino musajja byali sibibye waliyo bagambye ko tebachimanyi tebachimanyi ewaka ewa mukoja wano ewaka bali bachimanyi okakasa tebachimanyirawo katika mbuze gulwaki to byesonyi wabino omusajja oyagala obo oyagala bintu ebintu mbyagala ne nomusajja mwaga singa nzimbira oba nafuna wanteeka naye nga tanziza bazadde nga tagala bazadde sagala kudda bazadde toyagala kudda bazadde wafumbirwa kakati kyembuza sawa zino singa omusajja ono agamba nti okay muzayo ina sente sawa zino sobola okutandika okupangisa zono siyinza kulemererwa kumupangisiza kakati ugolwaki sawa zino mufocho mupangisiza lwacho oyagala addeyo ewaka
Lwaki to yogera kukumupangisiza, lwaki yogera yokuda. Nzendaba ngo yagera kwesamba mwana muwala, omuze mubazadde, omugamba afuna omusajja omulala. Kisinzirange ekabwe bali bantegedde nti omuwala oyo yali wange. Njagala asoka dekeeka, bategeere nti waali akomyewoko, nga nange bwe njiya awantu we ngenda okumuteeka. Ate nga bwe nnoonya nawe we ngenda okumuteera ennyumba, manye naaka n'omugulira ekifo kye ngenda okuzimbamu. Naye nga siyinza muleka bwe ntyo mu bbanga. Kubanga akyali mwala muto. Nga ndabanga waliwo akakodyo gwe omwesa bakati omukuse. Nedda siyinza. Bye yali akulaga kati ndowooza tewakyali mipya. Siyinza kumukuta. Kubanga era omulaba akyali mwala muto. Siyinza muntu gw'okuta amangu. Kati gwe nyabo, kati kyenze kambuze. Munasonyiwa bayiza we kubuuza kati because kati ntandise okwo. Nyabo, gwe mufo ky'okubanga omanyi bya mubuliri byokka. Lwaki toyigayo okwo kintu kirala at least ky'osobola omusajja naye ky'asobola okwenyumirizaamu. Ngomusajja tadda okuti obola tuno ya manyi bya mugulili byoka. Kati era embeera gy'anaze nnina okufuna kyenjiga. Anteerewo ne business. Kubanga sente yalaga nti ya. Kati saa zino gw'omuntu ali mukugamba okudda ewaka. Ataka togamba otya nakuterewo business. Tolaba gwe mukulaba okuko gwe tolaba nti nali mukwesamba. Ndaba nti anneesamba naye ky'obola nange sikiiza kudda waffe. Nnina omulemerako. Olina omulemerako. Era moyizi nali moyiriza okumutwala mu nnaku. Nyabo, ono okyamukiriza nga mamawo. Nedda bambi. Simutwala nga mmaga kuba olwedde ne kitange tewali kyamwogeddeko. Paka lwetuuse okkoowa. Naye ngamba nti kanfuna omuwala omulala omuto. Ate sente zaali zaaliwo. Naye ngamba nti kanfuna omuwala. Omuwala ne mmufuna. Kaakati lw'ebisanyu bye byandaga. Naye ngamba nti kamuzimbira amaka. Ani omuwala? Omuwala oyo. Kati omuwala gwo omuto. Nakwerabiza mukazi ogwo omaze naye emyaka ana. Yanneerabiza. Lwaki? Muyinamu essuubi. Ono gwe wanafuna gwe olinamu essuubi. Nyinza omufunamu omwana. Oli yakoma. Nagenda okukola yampita malaya kati saawa zino genda ozikoleko mukwano olabe wezimenya. Yasusaba bakutwalanga mama wange nawe genda bakuyiteko malaya nganze kyewampita. Anti era kati waliki tewali nakyolaga ebbanga lyomaze ne taata tewali nakyolaga mbu ki kino kyenkozeewo. Already alina okubeera mulamu kuba okufa kuli mu mikono gya Katonda. Omulabirira olina kyokyusizaawo. Muganda akukolerere nawe bakuyitako malaya kiriza kyonna kitange kyayogera kwali musajja ewaka wankiriza kyayogera mufuluma mugende mubiteeseza eri ebweruza mumpe empapula zange muganda alire taata oba akupangira bizinesi oba akuzzaayo wanyokola kitaawo oba akutwala wamu abamanyi oba akupangisizamu abamanyi tebitukwatako kati saawa zino tulaba kigenda mu maaso ebyabwe tebitukwatako mweyi oba olima oba okola kimu abamanyi oba atunda kati kambuze wamma omulimu ki gwe osobola otandika okukola. Singa nkolera saluuni ngeera wamanyi nti bye mmanyi ne ntandika okukola. N'otandika okukola saluuni? Okay. Singa wakitandikira. Ajja kitandika. Okay, program zula mazima sikyalina kyera kyennongeza. Omwana muwala ngenda muwa ebiwandiiko bye. Muzeeyi bw'oba bimukwasa n'omuwala wo. Mana ebiwandiiko bye. Byonna ebyenju nakina emettaka. Taata weebale bana nnyo. Muzeeyi eri famire yo. Genda mubanange mujja mugwa ku muzeeyi mu kafuba. Ono taata omukwano guddiŋŋane. Buli muntu asomwa biga. Sikyalina mutawaana. Buli muntu. Tuddiŋŋane mu ssanyu epitirivu. Buli muntu tweyanza. Buli muntu asonyiwa munne. Kukutte butaane. Kati kambuze maama soko gye. Maama tolumya munno. Kongudde mu ttaano. Because obwedda maama mpula ayogere ku butonotono mbu bino bye biruma abayaaye. Bino si bye biruma abayaaye. Muzeeyi saagala ate mukole nnyo ebirumya ebirumya munnamu. Si kumulumya. Oli omwana tetujja muno. Ono nga bwanziridde neeyanza neeyanzige. Mukwano tokitya ebintu tujja kutogera naye kati my advice would be nze kulaba okwani nti muzeeyi omulaba however much ensobi eyaliwo naye akulaga nti nakyayagala okubeera mu famire okitegera nze mbadde muzeeyi nze kyembadde nkusaba kiri kimu ono omwana ekifo ky'okuwoza nti nookyomwagala
Mbanayi, muno nye Jessica mkompensate agenda tatiko obulamu. Era agia buta agenda. Ochegeda. Mm. Na hebi na vyo mwuri mbali mbago chambu agala. Mwuleke afune omuntu gwe yandibadde awangala nayi. Ate bwe namuleka bwetyo. Ate olwa ajja kubanga atawana bwati omulese mu banga. Muletere ebirowoozo byatali badde nabyo. Nyabo ebintu bize mu manyago. Yes sir. Tolina ky'obanja. Oina chovanya? Nedda. Bioba, esante zasigara okiriza zifire yo. Zona akiriza zife. Muzei wa musonyi. Ne anze nyone. Kakati nono mwana mwala wade ya kunyiza. Na ipade nsa musonyi uja simu mutima guo? Ya kare, kuluru. Nekuru mutima mulungi. Musonyi. Na eta damwezo ntaloze, fatule katwe sonyi. Okay. Program Zula Amazima mteso kwa sigenda suka wao. Zula Amazima bote wotutambo demba de umaruka kande. Anyway, your guy, the guy that you're around about, to write in the so called Derek. Most of all, get a mass on subscribing and no call. So, until next time, okay, okay, to get a kokulusuko. Okay, but two of one not to get again a kokulusuko. Tata to at Lambzem, Kokatono Tono, then all of Vanyama to come to get again a family, Mukwan, Nenda Kusaba, one of what Tuscania Mugua, to collect away, take a taker. Tulawe chibidako because watetuja hata nangi sisobu la kukiriza kuleka munju ya bandi. Because mazo juu kwa asamu na nini yo, chitegeza antino wano oliwo illegally. Sima nyi na by the time yetu ngendo kufira wano, tugenda kwa tuiza, tulisi nebo tuwa tukufuni domuzigo jiro vera mu, nga wetu ye chilala. Because nangi njagala kwa asoli mwana mwana, hebi ntuleka tugenda tu mtata tulage kwa kwa wano waita, deno ulifanyuma, chintu chibidari. Zula mazima wa mzee agenda kuba atulaga mzee twita wa ngol olwanyi atezi ne mpanzi na zine mpanzi ngabo lugenda wewe nchewe tugenda na obukika buliyeri au ne tujoka tukirie ebyo mmanyi ne mugenda kugenzi mwe muti ebyo katika mbuze oli gundi uwe bino opake eribwe utu na koma wa mosha ya atwala ka buntu ntede akutundu tundu bwe bitu agendo tulage wose tetwa ni mucha jangu nyabo So who killed the pack of water? Pack anyone. Nyabo knows Olavi. Olavi Woyita. Okay. Ma, mo ina ko choya choga choga ma. Kuga go Olavi bumo kumi ya ujemu. Tadi kambuze. Eri wa guluendi. Ani abadansi. Wali wa bako abavubuka abadde bankolera kolera yeyo. Abe abadde balima paka wa. Abadde balima. Nee yoyo mwa tayinza tayina mukono guyinza kola bintu ebyo muzayi sawa zinsagalo nyomo mwala lwa nsonga mwa okulima ebyankumbi nyonga tabitegeye so okay so ekikulu kya byonna buli kimu kirambikiddwa bulungi siba kiri nkukoma omekono emunja so kakati buli kimu kyona nyabo inacho we mulugunya tayina we chewe mulugunya okay program zura mazima mtasuko inachera choga Asina just musanyukideko obusanyukizi okuba nti emyaka jamaze omukaaga ebweru. This is what we do. Buli kino kye tukola bulijjo nabagamba nti no my happiness kwe kulaba nti na people get their happiness. So, yeah. So mama ne family jeddingane ebere bulungi nyo so tulabe nga bwe tukola bwe tutyo. Mbadde omaruka kande the unbogo guy the guy that you mamande ba tetubadde ne mutasikola there kinga bwe ngambe sobola subscribing ngane tukongera ko family ne gejja. So until next time by the way mbadde mbaye nchaba gamba t-shirt. Zula Mazima Express vanated ya man yeah so banange birthdays ebirabo nene mobile money chaja mulongo sigenda koma kweba za mukwanu mulongo ali aseria ba surprises abada abantu ye chasis surprise je bankoledde ye chasis mu Uganda fuso number ye bintu banange you guys respect I love you so much atemba subizantino sija koma kulwanira kwanga na until next time I love you respect bye bye Salute you.